Nkwaniriza omulungi akyekumidde ku zuula Buganda. Erinnya n'eddoboozi nze Wamala muzzukulu wa Nsamba. Olunaku olwaleero tukomyewo n'olugero lwaffe. Olugero lw'olwaleero Wakikele ne Wanvubu. Sseggwanga Jakoma Okwepika n'emiwuula. Olwatuuka nga Wakikele aleka abaana be bana ng'abakwese mu kisaalu. Agende abanoonyeze emmere. Yali tannadda Wanvubu n'ajja ng'asaatuuka awa nga ajja asaatuukira awali abaana ba Wakikele n'alinnyako omwana omu yenna n'afootoka ate nga Wanvubu tategedde nti alina ekintu ekiramu ky'alinnyeeko. Yayongera kukunnumba ng'embuzi eyasizza entamu. Wakikele bwe yadda abaana be abasatu abaasigalawo ne bakamutema nti, "Maama, ensolo eyagejja n'ewola eze n'erinnya omu ku baganda baffe n'emutta ffe n'atuyitako ng'agenda asaatuuka era tatulabye na kutulaba." Naffe olw'okwekyo acwana gye tukubye tusigazizzaayo kasiiso. Ko Wakikele nti, "Ebadde nnene bw'eti." N'azimba ko abaana ba Wakikele nti, "Maama, ebadde nnene nnyo okusinga kaawo." Wakikele n'ayongera okuzimba era n'abuuza abaana be nti, "Ebadde bw'eti?" Ko abaana nti, "Maama, ebadde nnene nnyo okusinga kaawo era toyinza kuzimba ne wenkana ekitundu ekyekumi ku bunene bwayo." Ko Wakikele nti, "Ebadde bw'eti?" N'ayongera okwewaga n'atulika bwetu era n'afa. Abaana be baasigala bakaaba taawa ng'entulege era nga beryankuta za mimwa. Nange awo mwattu we nalabira. Ow'omukwano omulungi andaba oba mpuliriza. Ndowooza ke kadde tugendeko mu by'okuyiga ebiri mu lufumo luno. Omuntu asaananga yeegeraageranye waakoma ku magezi ge ne mu maanyi ge. Bw'alema okulamulwa mu ngeri entuufu ku bintu talemwenga kuwawattanya. Weewaawo okuvumaganya n'okulabirira ekintu ekikusingako obulungi tusaana tukikole, naye era tukole ekintu ekyo omuntu kimugwanira amanye waakoma. Bw'atasalawo bw'atyo abonaabona obulamu bwe bwonna. Okugeza omuntu tekimugasa kuluubirira kufuna benzi era na kukuluukulanya mwoyo buli lw'aba abanga afuga benzi, so nga n'akagaali tasobola kukagula. Okuwalira kw'engeri eno oluusi kuleeta obubbi n'obutemu. Bajjajja baatuwa amagezi nti omumpi waakoma waakwata ensolosozi eruma atudde. Eky'okuyiga ekirala ekiri mu lufumo luno. Bulijjo nga tetunnakola kintu tusaana tumale okulowooza ebinaatuviiramu era wamu n'abantu baffe. Ebintu ebyo bwe biba nga biyinza okutuleetera emitawaana tusaana tuleme kwetantala kukola bintu ebyo. Kati Wakikele yafa abaana be ne basigala nga tebaliiko mwasirizi era beekomba nkuta za mimwa. Kino kitegeeza olubuto olukuliramu omwana oba omuzungu lwayita wumbu munda ya nnyina so si munda oba inisaidi. Wano twalisobodde okugamba nti zembuyaga ezika zembo. Weebale omulungi akyekumidde ku zuula Buganda. Ndowooza teekawo endowooza yo mu kabokisi awo oyongere okutambuza akatambi kano eri omuntu omulala. Mwebale abasobodde okwekuumirako. Ayi Ssaabasajja Kabaka awangaale.